Zabbuli ey'ekinana ya mukulu w'abayimbi ey'ekigaasi, Zabbuli y'abatabani ba Koola. Okujaguza olw'ennyumba ya Katonda. Ekifo ky'obeeramu nga kirungi, Ayi Mukama w'eggye. Emmeeme yange yeegomba era ezirise olw'empya za Mukama. Omutima gwange n'omubiri gwange bikaabira Katonda omulamu. Weewaawo enkazaluggya yeerabidde ennyumba n'akataayi ekisu mwe kanaabiikiranga obwana bwako. Bye byoto byo, Ayi Mukama w'eggye, Kabaka wange era Katonda wange. Balina omukisa abatuula mu nnyumba yo, banaakutenderezanga. Seela. Alina omukisa omuntu amaanyi ge bwe gaba mu ggwe, enguudo ezigenda mu Sayuuni nga ziri mu mutima gwe. Nga bayita mu kiwonvu eky'amaziga, bakifuula ekifo eky'ensulo. Weewaawo Ddumbi akibikkako n'omukisa. Bava mu maanyi ne baggukira mu maanyi. Buli muntu mu bo alabika mu maaso ga Katonda mu Sayuuni. Ayi Mukama Katonda ow'eggye, wulira okusaba kwange, otege okutu, Ayi Katonda wa Yakobo. Seela. Tunula, Ayi Katonda engabo yaffe, olabe amaaso g'oyo gwe wafukako amafuta. Kubanga olunaku lumu mu mpya zo lusinga 1000. Njagala okuba omuggazi mu nnyumba ya Katonda wange okusinga okutula mu weema ez'obubi. Kubanga Mukama Katonda y'enjuba, y'engabo, Mukama anaabanga ekisa n'ekitiibwa, tammenga kintu kirungi kyonna abo abeegendereza. Ayi Mukama w'eggye, alina omukisa omuntu akwesiga ggwe.